up, my people? My name is the one, the king himself, here on Celeb Jazz. Thank you so much for watching. I love you, I love you, I love you. Mwah, mwah, mwah. Mwebali nyo kwanga mutula buli kumacha buli lwagulo buli misana. Thank you so much for subscribing to our channel. I give you the thumbs up eramba bonga ko each and every day. Tugenda kwa tuwete bintu bingi nyo wano nyinyi ku Celeb Jazz nenga atete mwelabira muno feba kabaka bolugambo poko na mawulire wano ne wali. Temwelabira twatandesewo branding materials wano nyinyi we have branding materials here on Celeb Jazz. What you have to do is hit up the like button and the share button down there. You're going to see a beautiful jumper for us from merchandise from us Celeb Jazz. So just go ahead and purchase those merchandises. Oberenga ate, you have something you've contributed to our well-being on YouTube and other factors. So go ahead and buy our merchandise, that is jumpers, capes, t-shirts and caps, anything that you want. Just holler at us, all inbox us. We shall be able to deliver all those goods unto you, people from different countries, Kenya, Uganda, the whole of East Africa, Africa and world over. Don't just get it twisted. We shall deliver the material or the branded material just to you. If you want my face to be on your t-shirt, you want my face to be on your jumpers, just holler at me. I'll definitely deliver those t-shirts and jumpers and caps and navy kopo. Okay, caps, neck caps, kofira to you wherever you are in each and every country. All, and please don't forget to subscribe on our channel. Just go down here, hit up the subscription button, and then support this wonderful job all over Africa and East Africa. Nezwa lukumi, nezwa bi, nezwa satu. Tuyambe, contribute so that nafe tusokwanga tukutusako amauli ne channel nokubera ngate yakabi. Amanya yenze King Smith. Let's dive into the news and then this will be another story for another day. Rema Namakula yabadde ate abegezeko mu ddwaliro kunywa ku ddagala obaje twandise antinento ngonelabidwako mu motoka with the beautiful, the handsome man amanyiddwa nga Dr. Hamza Sebunya. Remember muno bano bava ne bakola omukolo gwabwe. It was 2018-19 rollers 18 sicho towards 19 gwali gwa 19 yes 2019 ayenga tugenda kuba katinga 2020. So nakola omukolo gwali gw'amaanyi nnyo era guno omukolo gwasula ebitooke era nga basinga bagamba this is a new era. Oshegede era so many ladies awe batanikira akajanja, simanya kwanjula shower, simanya kulya shower, kuyinjirwa shower, kujamu gomesi, kwambala gomesi shower. It was a lot of new things that were introduced, ladies and gentlemen, ku mukolo gwa Rema Namakula. Otwalabira Sindi we yagira mu gomesi tuka Sindi ebya gomesi kati mama manche twatukola tubireke akwanza we nakoma otegera we nalabira balamu nengamba bane omukolo ogwo it was full of so many itching things, you know. Abali ambadde obulungi, abambadde obi fashion twagira bakolo nako omukolo nasoko kulaba nga photoshoots bakubiyeza mirundi nga 8 netugamba kyekigenda maaso gwe mukolo gwena soko kulanga bannamawuli abamba baganyo yingira mu kiki mu kikomera oba mu kidala. However much I hear nti ekifo kye bakola omukolo kyali kipangisidwa upangisibwa, which is okay, you know. Now we don't so pangisa ekifo. But that is not the news. The news today I've come to deliver to you. This is the point. Rema Namakula, after a very long time, yokubanga akabanga anonyo omwana, it has come to our attention that Rema Namakula SARS netogera nemba demulanga tafunira ifananyi bya Idi twabifuna, ifananyi bya Chibya Isa twabifuna, because Rema Namakula, she is expecting a baby anytime soon. Era nga baswazeho okwanga agenda kwa mukolera baby shower anytime soon okuva katwa kwa mno yagambe tabyagala because abantu abamanyi mugenda kwa muvaya temogere baby shower simanya bichi nagamba please Evelina Mulondo tokisussa tontijirako nzijako akatijjo akanyampye ejjula okole kyo kateeke wali wansi tusobola kubanga tukakinga tugenda maaso. So ka video akafumye ne kazunga ku mitimbagano kabadde ka Rema Namakula nga ali mu kifuba oba mukumpwa n'olubuto lwa mukulu amanyiddwa nga Dr. Hamza nga bagenda mu ddwaliro ku Continental genda tegeddeko muno Rema ayina appointment ne abasawo ku Paragon Hospital esangibwe Bugolobi ngera wagenda okubanga azaalira omwana anytime soon ekimusimbira agenda kuba azaala. Wabula amala genda tegeddeko okuva mu nsonda zange reliable sources galaga muno Rema Namakula, she is 7 months pregnant. Aina emyezi 7 egy'olubuto era nga yaganyo genda musikana okulaba omwana muwala oba mulenzi. She said njagala kikolanga Juliana, I just want to be surprised. Sagala bintu bya kukisussa kwekola busolosolo. Wabula bangambye next week back one yamaze do contactinga gaya manyiddwa nga Hans Shots agenda okubanga amukuba ebifaananyi ebya baby bump era nga bangambye bagenda bikubya side zaawo Bugolobi nga ava Continental omulundi ote omulala nga agenza okubanga anywa eddagala. Nenga tukumusabire Rema Namakula tokisussa nnyo kubeera nga okolera
Oprah agenda kuba yatandise okuba nga anywa eddagala wabula kyenyiza okugamba muno yamaze dde okubuukinga photoshoot gyagenda okuba nga bamukuba ebifaananyi ebyolubuto byeyasaze okuba nga agenda bifulumya nga amaze okuba nga azaala. Bakazi bangi nnyo ennaku zino baagala nnyo okukola ekintu kino ne bafulumya ebifaananyi ng'amaze okuzaala. Reason being abantu b'emitima emibi bangi nnyo nnyo naye nze lwema kyengenda okugamba amalwaliro g'ekizungu si mabi wabula funayoko ne ku bakadde bano bajjajja bafaawo bakulyengere ku mmumba eyo. Emmungu eyo erina engeri gyekolamu ekintu kino okitegedde n'obeera ng'ogenda okuzaala ng'ate oli malidaadi sana. So lwema namakulu njagala okukulisa eyo nnyo awo mu ddwaliro gy'obadde ku Paragon Hospital okwantentinga antinento yo naye nga tulabira omukulu amanyiddwa nga Dr. Hamza tugambire assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tumwagala nnyo yeebale kubanga ekintu takisusiza ng'obulamu bwe bukiipinzelo ate nga takudisappointize nga bantu balala. So gega mawulire even Namulondo ye talina nnyo tabu wabula waliyo omuwala ayafulumyeyo gwe nabagambako oli afaanana ennyo Rema namakulu akamala ofuna wano erinnya lye bamuyita Ruth Ngendo naye muyimbi. Ruth Ngendo eno abantu bangi nnyo bagamba muno afaanana Rema namakulu era ye omuwala oli gwe nabagamba ku TikTok ayafulumya obufaananyi nga ali mu green screen n'omukyala n'omugundi amanyiddwa nga n'omwami amanyiddwa nga Hamza Ssebunya. So omukyala ono Ruth Ngendo ate yagezaako okolamu nafaanana Rema. So awo ngenda okuma olunaku lwairo ku mulega Rema namakula nenja kuba nzija sinkwe update ku bice bigenda mu maaso naye nga Rema namakula ali lubuto lwa myezi 7 agenda kuba adelivayingira ku Paragon Hospital gega mulega nakategerako unless otherwise nga lwe ekikyuse but bye bikyali mu ngambo era from reliable sources mbu jagenda okuba nga azalira era bamaze dde omuteekera akasenge ak'enjawulo ke yabukinze for over a month kabeere nga tekali mu kitunena until ng'agenzeyo namala okukola okuba nga azaala. Paragon Hospital is one of the biggest expensive hospitals zetulina wano era nga n'omukyala amanyiddwa nga mukyala bamuyita Sengakula na maneja yazaalira bannyo bazaaliddeyo abakyala b'abakungu n'abantu abanene abalinamu kasente gye bazaalira si ddwaliro lya bulijjo. So temugamba Paragon bitiki manyi ddwaliro gw'amalinamu kasente okimanyi kyenjogerako. So bote tubadde catch you next time. My name is One the King himself.